Mugamba mutya kansuubire nti muli bulungi nange ndi bulungi. Mbaniriza nnyo okufulola Hair and Faces. Atanaba kusubscribing akusabe subscribing. Commentinga, sharinga weba video ekunyumidde. Bamikwano leero nzize eddagala ery'omusujja gy'osobola okutandikirako ng'oba tebannakutwala mu ddwaliro. Okitegeera gw'enkuba kyeyo. Naye ogenda kukozesa ebintu eby'omufumbiro. Okitegeera bwe biba bigaanye bakutwale mu ddwaliro. Naye nga tebannaba kutwala mu ddwaliro ng'ogulaba kugamba tonaba kunafuwa nnyo, osobola okuddira akatungulu kasalemu okakonekone, oddire ne galiki nga kamu kantu kamu nako kakonekone, oddire ne niimu oba leimoni amazzi gaayo g'ogenda okukozesa tuteeka mu nsigo, ogikamule mu kikopo onteeremu n'ejjiiko y'omubisi gw'enjuki, obiteeke mazzi agookya mu kikopo, mazzi agookya tampekeemu, mukwano onywe nga bibuguma, tobifumba. Ngambye ddira fumba amazzi mu kikopo tampekeemu, ng'oba oguwulira ng'obudde obunafu owulire oluwewowewo, okitegeera, tampekeemu ey'ekikopo. Amazzi ago gajja kuba gwokya, oteekemu osale lemon, ogikamule mu mazzi ago agookya, onteeremu akatungulu katono ng'okakubyekubye, okitegeera. Bw'omala okkakubaakuba, onteeremu gundi galiki oyo naye omuteekemu nga naye omukoonyekoonye, no onteremu n'ejjiiko y'omubisi gw'enjuki, obirese okubirekaawo bikakkane bibolemukko katontonya nnyo nga byokya, onywa nga kwegamba bibugumamu katono, obinywe kumakya n'akawungeezi osobola okubiddamu weebake. Osobola okukeera kumakya nga mu butuufu omusujja ogwo ogugenze, nze nkubuulira. Byebyo nno banne, kuba munnange osobola okuba mu nnyumba nga madamu otakukkiriza kutwala mu ddwaliro, okitegeera, nga bampaka kugayiba n'abantu bampaka nnyo, okitegeera. Naye waabanga tannabakugira tannakutwala, osobola okukozesa ebyo mpolampola ate munnaye ne wejjanjaba ng'ate w'okola emirimu gy'abakama baffe. Kale bamikwano, mbaagala nnyo, mubeere bulungi, naye mwongere okusubscribinga ate mushealingireko ne kubannamwe.